Tuuse n'essuula yaffe eddako essuula ey'ekkumi n'essatu ng'eriko omutwe ogugamba nti Kati omutima gumulumira nva nnungi. Kati omutima gumulumira nva nnungi. Hey, gumulumye. Agamba nti Kati yalina omuze ogw'obutasiba nnyumba ye. Oluggi yazzangawo luzze. Banne baakaananga kumunenyaako ng'abategeeza nga mu nju ye bwe mutali kisikiriza mubbi. Wendifiira naye yamulabula nti abantu ababi balimuteera ebitasoboka mu nju ye naye nno nga naye amukongooza bigere. Ennaku enkulu bwe zaabanga ziri kumpi okutuuka kaabanga kayisanya ewa Kasattiro. Abakinjaagi okuva mu bitundu ebitali bimu bajjanga okugula ebisolo eby'okutta. Mu biseera bino Kati yakeeranga mu matulutulu n'addayo eka nga buzibidde ddala era teyasobolanga na kukyalirako muzeeyi we. Kati ye yalondanga ente ezituuse okutta era n'okwekkaanya nti bakyala Kimpadde tebeeyambisa mukisa guno kunyaga nte, mbuzi oba ndiga za mukama we. We bwatuukiranga okudda eka nga Kati agigobya lulimi enki ensowera yafuuyiranga kanwe ennaku zino ziggweeko asse ku mukka. Olunaku olwasembayo okutunda ebisolo Kati ne Kasatiro baagenda okumaliriza okubala ebisolo byonna ebyali bitundiddwa ng'emmambya esala. Kasattiro yasiima nnyo Kati olw'omulimu gwe yali amukoledde. Yamuwa ente bbiri ng'akasiimo. Emu yali ya Ggwako n'endala yali sseddume. Eh, nga yamuwa! N'agattako n'embuzi ssatu. Ng'olugero bwe lugamba nti enswaswa eteyanula, Kati olwamuwanga ente oba embuzi, akataayi tekaasalanga luggya nga tannazitwala wa mukwano gwe. Si kulwa ng'azimuwadde akyusa ekirowoozo. Abantu beefuula. Mu bbanga Kati lye yali akoledde Kasattiro n'abantu b'oku Bulyambwa n'emirirwano, yali afuniddemu ente 12 n'embuzi mukaaga. Ng'ebbugumu ly'ennaku enkulu litandise okukkakana, nga n'abantu batandise okukyaluka, Kati yasobola nate okukyalira ku muzeeyi ne banyumyamu emboozi yaabwe. Naye tewali mulundi na gumu lwe baayogera ku bifa ku Nvannungi. Wendifiira yamugamba nti yali amaze ebbanga nga tawuliza bimufaako. Kino Kati tekyamuyisa bulungi kubanga mu bbanga eryaddirira omutima gwali gutandise okumulumirwa Nvannungi. Eeh gamba. Kati yasaba muzeeyi amulagirire ewa ssenga we gye yabeeranga wabula n'akomba kw'erima era n'amulabula obutabuuza muntu yenna kuba Kasatyo yalina bambega bangi abaali batamanyiddwa. Essuula eyo nayo ne ngimalako ate nninda kw'eddako nga Mukama akkirizza. Awangaale nnyo omwana wa Nabijjano.